take it, the watch I obey it, the madala. Nefuma Katinanga Manti. So we sell us this by you. Tapi salah sembah yang tak kuda. Ini fundah mani. Ini kan mani cengge zaku tak sebuka. Kuanga si canggu kuri di dobo jadi bang sengge canggu. Ngoleh mesti tunggu cila rezeki nyombai. Ini kita nyombai wali. Semani. Mam saja nggak cusa tu sudah pun dia biar nggak tu cusa tu muli dia jisingi sampai salis sembayu This is the final channel, Be In The Know. Ha, bana, mkono mbade mutukozechi. Fe, mbade mutukozechi. Amani agena kwa gali uo, onale mbobeti na mboze bachileke, onako uruarelo asimatuse okutibwa. Okusinzi lakiketu akafuna, chila gantino omutemu amu yingiri demu nyumba, paka mchisenge. Wabula, chigambibwa, babade babiri, ne yengo omu asigade kuboda, eweru, omu asigade kuboda. Weru, okusinzira kumuyambiwe anyonyo denti embera nabote nabatererako naye nga balaba kyekigenda maaso bagezaako okumanya kyekibaddewo naye nga omubaka alina akatambika akoze nga nyonyola ku mbeera gyayiseemu kakakuwe. Abooluganda. Baba Devansi si. Lalilu Baba Devansi. Nasi musechiro. Nenda wanga matala. Sengi changi wuna gaba degas kite. Nasi mani. Nasi suku uzantio babalbu. Kuwe ni ingati rest of the house wayaka kalilu walilu mbote ndegi sukira mpalati mbile kumusha duni kabinet na ye kede nyumwa miwangali na lutini azuka nage na mdilo jasa vila morning prayers everyday so afrunye mchisenge na agenda na ye waluona abana wakeda balala watege kolo kubana wade magambi njakira chibata tegede jabantu ba mtemu jabade ya ingi dem chikomera chafenga ite waneiba kubanga neiba wange yalino oluja lutono sa ekisenge wakati wene wange sa kizimba asobola kubanga asobola okozesaako compound yange na ye omutemu gyayise badde ntudde musenga akukuliri omusajja ngatuse mukisenge kyange ayimiridde wakati mukisenge mbuse ningira mu kinabiro najja nakwata ku lujinaga mbaye nondabiro amu vayo mangu kubanga mkujasa sina wadde busi
stege de wacha ya ayobeyi dide madala. Nifuma. Katina ngamanti. Sabi sala ze simba yu. Uta. Tapi salah sembah yang tak kuda. Ini fundah mani. Ini kan mani cengiz aku tak sebuka. Kebanga si canggu kuri di dobo jadi bang sendi canggu. Engkau mesti tunggu cila rezeki nyombai. Ini kita nyombai wali. Semani. Nampak unik. Mama saja enggak cusa pun dia pun nampaknya. Enggak tu, enggak cusa pun muli dia tu sendiri. Sabi sali tu sembah umat. Oye mubaka, honarebo beti nambo zibachideke. Mwana. Ah! Manyo waluo kula mauli renga kakwati lako dala. Ono mubaka wange. Mubaka wange. MP wange. Noza. Sijia kukula conclusions. Kuchichi badechide sembereno. Na ye yaba na Uganda tuige okuguminkiriziganya. Okweguminkiriza. Bachigamba batya sebo shekari okuguminkiriziganya kagamba okweguminkiriza mu mbeera yonna kabebe bya bufuzi kabebe bya bizinesi kabebe bya mukwano tuyige because at the end of the day okujjawo obulamu bw'omuntu doesn't make you any better in fact kikuteeka kaate embeera gyotayinza na kusangula ku mutima gwo ebyobufuzi myaka etaano nga weesimbawo abakulondo bate bakulonda ngolinde ekirala ate buli kintu kibaka enkomerero omubaka yakakiikirira mukonondoza ebisanja bisatu kinondoza kyekyoku kyandibaddenga kyakuna n'ekiri yakiyingiramu omwaka gumu so bye ebisanja bisatu myaka 15 ndowooza sagala nnyo konkuludinga tujja gumikiriza honorable atwe update n'abayambi be akakatono ketufunyeko just kumanya mbeera kitufu oba si kituufu manyi oba munnamawulire olina okuba ne soosi okuba essimu n'obuuza alio kyendaba ku mutimbagano kituufu oba si kituufu so tugezezaako okunoonya naye nga n'omuyambi we naye byatunnyonnyodde bali awo bakyali mu process bakyali mu kikangabwa naye katusabe nti embeera yonna edda mu nteeko naye n'omubaka security yeeyongereko kituufu omuntu waliwo storage nakalaba omubaka MP mulamba mu parliament ya Bungereza yabadde agenze kwebuuza ku bantu nebamutta nebamutta omusajja naveri azo okumanya ebizibu by'abantu namusogga ekiso namutta luli mwalaba president wa France yebuuza ku bantu omusajja namukuba oluyi olumu tugera ntulaba na byabufuzi nga beetaddeko emmundu naki naye ndowooza n'emitima gy'abantu si mirungi abantu abamu baba n'enswara abantu abamu oba nkiyite ntya ndowooza kyekituufu bayongere security bannabyabufuzi tujja kubanenyako kirala nti ate bannabyabufuzi abantu banaakutuukako batya bannaye mukozese bubokisi suggestion bokisi we twalinga tusoma zaabeerangawo oba ekirala omubaka waba yeebuuza ku bantu bateekewo ng'omuzindaalo ogende lino kwato muzindalo mubakawo naawulire opposition yagaba president Museveni yekuma ne mundu nyinyi nyo abantu baba bamulonda wachi abatya nago okusinzira kati wenda bebitambula munsi musajja mutufu
olina okubeera nga mu butuufu oba oli mu kifo ky'ebyobufuzi essaawa eno kiba ky'amagezi nnyo okweteekako security. Ky'amagezi ate security tofuna omu, olina okufuna abantu nga mukaaga n'omanya nti omulabe tasobola bayitamu bonna omulundi gumu era wajja kubaawo akutaasa, kitegeera. So tujja kwongera obawa updates nga gye zinaaba zigenda, naye nga amawulire ag'ennaku omubaka waffe babadde bamusse. Tukkiriza ab'emukono emyaka gino etaano Nambooze yagiwangula. Mugimulekere emyaka etaano, oba gwe tomwagala gumiikiriza ekisanja ekiddako osobola okulonda waliwo n'okumugamba nti aluddeyo n'ekennyini okubikoowa. Tuyige okwegumiikiriza. Anyway, it is the final channel. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gabadde gakutuusibwako Omuconnect Properties Uganda Limited. Bakafuluwe kituuka ku Rio Estate. Gwe ayagala okuzimba, ayagala ennyumba ewedde, ayagala poloti erimu ennyumba, ayagala okukubira pulaani y'ennyumba, ayagala farmland, ayagala processing ekyapa kyo ng'olina ettaka lyonna teririna kyapa. Kwatagana ne bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Basangibwa Kampala Road Mabirizi Level 7, Mabirizi Complex Level 7, omumaliro gw'omusanvu kye mbategeeza. Ate wali Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building Level 2 ojja okubasanga. Era ntambula ne bannaffe bataobanic tours and travel agency, banono ngaabo bakafuluwe kituuka kutwala abantu ebweru, oba processingira passport zaabwe, renew accommodation okulambula. Kwatagana ne bannaffe bataobanic tours and travel agency, ojja kubanga okola nabo. Ku final channel kwendi, amawulire ga nnaku gweno gankwatirako ddala nga munnamukono, embeera tebadde nnungi n'akamu. Era Mukono yonna potevu, nyongobevu, kitegeera. Anyway, tujja bawa update nga gye binaagenda. This is the final channel binde, no, I'm out. Ate mu kweyongera yeera, waliwo amawulire ge tufunye nti olunaku olwaleero omukulu Lumbu ye lwava mu detention center. Detention center eyo we bamuta, naye bamuta asigala taki, bamuta balina gye bamutwala. Tujja kuba tubawa update nga gye bigenda maaso eyo. Tujja kuba tukuwa update tulabe nalabyeko yabadde pato, pato ndoza abadde abiteekayo. So tujja kunoonya tulabe kye kituufu ddala ekigenda maaso.